wewale kubanga ochagoberera omukutu ogwa Horizon TV yonna gyosinzira okubanga gyotulabira sabambuli de Patrick Nzembera okubanga ate nkutuusaako byonna nga bwe bibabize nga bw'olabaawo lead of opposition honorable Joel Ssenyonyi Basekezi nga ate ye mwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform ate nga ye mubaka mu Parliament akiikirira abantu ba Nakawa West mu Parliament. Njagala okutegeeza nti olunaku olwajjo yasiibye mu bitundu ebyapokomansimbi mu constituency ey'omukyala amanyiddwa nga Dr. Christine Ndiwalana munnakibiina kya National Unity Platform omu ku babaka abali mu Greater Masaka anaddala abakazi abaasalawo okudenouncinga Mathias Mbuga ne bayimirira ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu mbeera ezibadde zigenda mu maaso. Omukyala oyo yazimbye akiikirira ekibiina kya National Unity Platform, yazimbye eddwaliro, yawadde office ey'ekibiina kya NUP mu bitundu bino era nga leader of opposition Honorable Joel Ssenyonyi eyo gye yabadde agenze mu constituency y'omukyala ono amanyiddwa nga Honorable Dokita Nandagire Christine Ndiwalana ku kadi ekibiina kya National Unity Platform nga yakiikirira Bukomansimbi North mu Parliament ey'11 ku kadi ekibiina kya NUP ye yabadde atesetese era lead of opposition Honorable Joel Ssenyonyi yaguddewo eddwaliro eryo mu mizira egy'ekika ekya waggulu. Abantu mu bitundu eby'Obukomansimbi baamwaniriza n'essanyu ly'ekika ekya waggulu ng'era bw'olaba mu katambi ako yabadde agenze kugulawo eddwaliro ate n'aggulawo ne office era ey'ekibiina kya National Unity Platform. Baasoose kugulawo office nga bw'olaba wano, bwe baamaze okugulawo office ne bagenda mu kubeera nga tebaggulawo eddwaliro era n'alirambula n'ayogerako eri bannayuganda abasangibwa sayidi eyo. Bw'oba nga tewategedde ensonga zino ogenda kuzijja wano ku mukutu ogwa Horizon TV. Honorable Joel Ssenyonyi yasimbye ne mwanyi, ekikolo ky'emmwanyi ng'akabonero akalaga nti tuli wamu nammwe abalimi b'emmwanyi. Jjukira wano baabadde mu Greater Masaka nga mu bitundu bino ye wasinga oboolyawo okulimibwa emmwanyi, kyokka nga gavumenti y'eggwanga erya Uganda ekulemberwa Generali Yoweri Kaguta Museveni emmwanyi kye kimu ku bintu byetunuulidde oba byetaddeko ombeera bannayuganda bannaddala abalimi b'emmwanyi okubeera nga ate babateeka mu bunkenke olw'embeera eno ekirowoozebwa nti emmwanyi zirabika zandibanga zaagala kuteekebwako embeera etategeerekeka. Kati gwa mpuliriza Joel Ssenyonyi kino yakikoze ng'akabonero akalaga nti abalimi b'emmwanyi tuli wamu nammwe newankubadde gavumenti eri mu kugezaako kulaba ng'ate ebamalamu amaanyi fe ng'ab'ekibiina kya National Unity Platform tuli wamu nammwe. Bwe yavudde awo yayogeddeko eri abantu ayina ebigambo byayogedde n'ebyama bye yaleese oboolyawo byobadde tomanyi. Obadde okimanyi nti gavumenti buli mwaka eyina loosi ya buwumbi 10 trillion Ugandan shillings nga loosi eno ejjira mu buli bwanguzi? Bino oyinza okubadde tobimanyi. Joel Ssenyonyi yabyogedde bwe yabadde Bukomansimbi ng'ayogerako na bano nga bwe ngenda okulaga mu katambi. Owulire ebigambo nga lead of opposition yennyini ng'abyeyogerera obutabalika 10 trillion Ugandan shillings nga zino zoononekera mu buli bwenguzi. Kampitireko wano katono nnyo nzije mbere nga nkuwa emboozi eno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amannya n'eddoboozi Haji Abdu, omusomi w'eddwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye. Naye oba oli bweru wa ggwanga, emirimu gijja kukyankalanako. Ddamu kusomere ku dduwa. Kubedda nedda edduwa zaabaawo, edduwa zisomibwa omuntu n'otereezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukisa gwo nawe n'osomerwako ku dduwa nankuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 715 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka nsobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Gavumenti yagenda neekwata obuwumbi 6 sofa nebuwa nze yamuyita mufere. Omufere bamuyita pineti. Pineti mumuwulira tenomuwulira mu by'emmwanyi genda byogerako katono. Obuwumbi 6 600 million shillings ne baziwa omukyala kyagenda kuzimba ddwaliro erya gavumenti. Abantu balekeraawo okubonaabona, simanya bagenze Nairobi, simanya bagenze ewa, babeere nga bagenda n'obwa hospital okufuna obujjanjabi. Nagenda ne bannange bantu n'abalala abataliwo naye mu kugendayo ne batugamba nti temugenda kuyiga, ne tugamba lwaki? Kubanga ono ssente y'omusolo over 600 billion eteereddwawo, ne bagamba nti mujja kuyiga. Nina abannange mumanyi
tugende twambuke wali tuliingize tulabe wali ekiriyo twaliingiza munda nga tulaba muddo era yensonga lwaki bali tebaagala tuyingireyo tulabe ninga abatange bano timumanyi kirabika eddwaliro lino liri underground baalizimba nga liwansi eryo kubanga waggulu tolina kyolabayo kati ezo sente ezo zonna obuwumbi mukaaga asabibwa ate nga mwai museveni amanyi kubanga pideti twakizuula nti pideti ye mwali museveni kati ezo sente zaagenda sente ezo zaali zimbye amalwaliro amalala mangi ezaali tadde ddagala malwaliro gaffe mu ggwanga n'okola ebintu ebirala nazo zaagenda juzi waliwo ensonga gye twabaddeko twali eyo ematugga olw' omukulu omu bamuyita musigansimbi webayita abasinga yagenda teekawo ekkolero ly'amalagala ekyo kyali badde kirungi tewali buzibu nenakuwa obuwumbi 7,200 omwami oyo yatusuubiza vaccine mu biseera bya covid mwabiwulira atuwekukomansimi mwina okugoberera ebintu bino netulinda covid vaccine neetavaayo kati omwami omu bamuwadde sente endala empitirivu wagenda kola zi vaccine neddala nembabuuza naye kiki kyemutegeeza sente omusolo bwekyo bweyonooneka erina okukola ku bizibu bino ebituluma kambuuze mumanyi sente meka ezibbibwa buli mwaka mu nsonga y'enguzi corruption temumanyi kambabuulire ate si bigambo byange bigambo bya IGG kubanga IGG yafulumya ripooti ripooti ng'eraga nti buli mwaka ng'eggwanga tufiibwa obutabalika 10 trillion shillings zibbibwa kati kutebeerezaamu 10 trillion shillings URA omwaka oguwedde omusolo gwe yakuŋŋaanya gwali obutabalika 23 trillion kakikulaga nti ekitundu ku ezo zonna URA zeekuŋŋaanya zibbibwa otwogenda ku nguzi senyonyimulibangezigezi ebikibikibiki tetujja kusindika ku nsonga zino kubanga triliyoni 10 kambuza abantu b'ebikomansimu mwengude zammwe okujjako olulimiseekulwa kolansi enaa zonna zonna assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu amanya neddoboozi aji abudu omusomi weddwa nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga biddobonkanye naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kutankalanako jangu kusomere ku dduwa okubeda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaaga nina ekyoto kyensobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nankuteddeko n'akabaani allah ajja kukusaasira ajja kwanukula kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 51 56 ne ku whatsapp kwendi mpereze obubaka osobole okukuyamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.